kora kora banange kawe tugenda musonyi we naye kati ate kino sobola butachikola abantu bano bemulaba biri byennyumya biri tatanga ngobye waka ngatuchali bato myaka 10 na mukaga bano betwayingira emitozi ngafena tuli bato ba oluna kutwayingira lumwendo ngo ngatujoininga munafe wo marukatumba beba nabali bali ono nasanga ono Rebecca na makula yaina akawato nga soma chitante na abasajja muli babi nnyo mubuzebi wato byabannamwe bale insights okubalaba. Thank you guys, more surprises. Ono bamwita Lilian ayeko muwala wa Timothy ayeko. Timothy ayeko mwali mu mumanyi bano bonna bwe twali mu emitozi. Wow. Oh. Insights okubalaba. Muchimase. Ndio runa kulumu ona lebo Geoffrey utaye asobola okubera huko kati bali jinje yo nga wali omukulu yanyiziza ona lebo lutaya kati ona lebo lutaya abera ali bakaita akayumba aina ina kwanyumya naye omusajja muzibu nyoyo omusajja nankola bwati kumba omusajja gwayogerako ali mukaddaka muulira omusajja muzibu nyo olwava yo namuga lutaya nkugobye. Oh, you know, again. Wanae, thank you guys so much. Mukama abankumire. Derek, thank you so much. Mwebale wanae kujia. Mukama abankumire. Mubongero bugalonga bwebagenda. Ale tugende maso. Kutunulira
Onyuma okutunuulira kuba amaaso tegakoowa. Oba muyonjo lubeerera, oba mulungi lubeerera, obeera simanti Eva. Sekulwanga oli malayika. Okuva lwe nakulaba munnange, nabulwa emirembe, kye nsaba kkiriza kye nkakasa. Togenda kwejjusa kale njagala nga bwe ndi. Kitambula oba kibulamu? Kitambula? Naye mwebale kujja kye kisinga obukulu bannaye. Mwe nambalaba. Singa mbadde nsobola okumenya linnya ku linnya n'alirimenye naye obudde bujja kutukwata. Kye mmanyi temwagala nnyo kwogera kwange, mwagala nnyo okuyimba kwange. Si bwe kiri? Naye njala mbayimbire nnyo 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 nnyo. N'ezo mbitabo, ninayo n'ezo mbitabo njya zibayimbira. Waluna njia kugoba mubandi. Ako Sam, sanyi sokura wa. Eddie Awe, thank you so much. Imiri lako, mkubile kwa msaji yoyo mbugaro, Eddie Awe. Msaji yoyo wa manchi akola. Wa msaji yoyo juu ya badi wanonga tukola sound. Oine vyo kola binji. Oli mugaga. You are okay. Wandi badde oli mbuli lubo weba sene wagambi misachi zize tukole sound. Omanja. Omanja. Mu studio ya Eddie Awoyo mwina kore le nyimbe ezo zisigwo nsimira zani zani ze zayu zayu zensi. Omwami oyo yatula na mixing nyimbe ezo nazi mastering ne zivuga nga bwe muziwulira omusajja oyo obwongo bwali mu nnyo. Eddie Awe. Kama akwecho sibo kwagala. You can have a say. Akaimba akaddako era nga luli naye byanjawulo muko njagala kakunyumire nga wazze n'oyo mukwano ogugobeera naye keewulo abo abasuubira okuba oyinza okuba nga mukwano gw'omufunye leero naawe kakunyumire nga akasimu okafunye oyingira naawe akayimba kakunyumire. Wali wali kuze baagamba nalengedde omwana wali ayina akawato kankusabire bwe biyitamu naawe akayimba kakunyumire. Mwinaka bakoleki madamu nakayimirira mu katono. Just stand imirira mu katono sijja kuleta ku stage wubira ku bantu abo abo bana muubire ku mukyalo oyo kajjambo mukyala nakaye mukyala wa misa akisema kula nawe akayimba kano kakunyumire. Take your seat. Basajja bananga bawasa muri omukyeyo awamu ne bamama begwa. Oyo mukyala wo ssebo ayina kuba mukwano gwo n'omwami wo nyabo ayina kuba mukwano gwo naye kati ate byakyuka ffe tuwasa bbyute yokka ebintu byakyusa bange mufumbirwa mane zokka mmwe
tokoze research ku muntu olulabye entumbwe n'okwirana tokoze research mwanyiraze olulabye hama n'ogwamatu bebo bosanga mu makama gaganga atakozalinga waya ngate yafukumula abaana mu muntu atali mukwano gwe kwegamba n'atula lw'abaana prisona musibe w'abaana kola research gwe nga tonnaba kwesiba Omukazi nga si mukwano gwatama bananga keta buli osobya nga siba ulira terewa fete bango bangayo atabasajja twasoba kale tulangira fulumenju yange ndabe bwesirye simanyi oba ddala nalinda bawa tolikira si yange nasamba nakuba oyo si mukwano gwo Fumbirwa mukwano gwo hereni tofumbirwa simbi oja kunyumirwa obulamu nga gw'oyagala naye akwagala ebikake tebinyuma ebikulirire mukwano omukazi n'agaana n'okozesa ensimbi n'omupokera sente n'omwongera sente namala nakkiriza kusekeredde oyo si mukwano gwo agambye ono mukwano gwe mumakubira obugalo gwakwano omukazi n'agaana n'okozesa ensimbi n'omupokera sente n'omwongera sente namala nakkiriza kusekeredde oyo si mukwano gwo beebo bosanga nga bafudde enakaabe n'abuuza kyapa akaabye akolimu n'abuuza chekibuku weri abo babayita bakudiga be bakuba obutayimbwa amakoro muli omukwano ganyuma kkiriza mutayi simuzeka switi ne kayiya munno nga akunyiziza olwetonda osonyirawo nze kyekyo kikumye nesala lwakuba mukwano gwange mukyala wayina kuba mukwano gw'omuganda wange mukyala wayina kuba mukwano gw'onkubuliridde olomwami wayina kuba mukwano gw'omuganda wange beebo bosanga nga maka gatudde ntende munakwagala ne bwoliire mala tali kukyawa ne bwolizaala abaana n'okutuka atali kukoowa ne bwezibule sente akale muteesa ne bw'oli b'ofudde lya nnamwandu aliirikkiriza tebiwangala tebiwangala ebikulirire ebiwangala thank you nsaba mwenna nga bwe muzze olwaleero mwami Saka yimirirako katono omwami we bamuyita Saka nsaba bannayuganda mumuwagire omwami ono ye yawandiika ennyimba museeno okozeemu ki kuba enkyogivaamu mulumanyi olwo mubazadde abaana abatagambwako bakulu bannammwe ddala ddala ye mwami Saka ono obugalo tebumala ye magulu nnyondo.
nnyo bigambo baagala muziki abantu bano kyembamanyiiko babuuzeeko obabulire kyewetaaga mbalamusiza abaseba ne banyabo mwebale okujja okusanyukirako sa misa kisemakula ndabye ekintu kinene ndabye ekintu ekyewunyisa nsuubidde ekintu ekinene era nsuubidde ekintu ekyewunyisa mukama abakuume banyuma okusiima nga bakyali balamu si bwe kiri bambi musajja ono bambi si bambi bambi byebyo kale tugende